nga ntegeeza abatuwuliriza n'abatulaba nti enkya tugenda ku nkomerero y'omulimu gwaffe omulungi ogwa Kibla Islamic Media ogw'okugula ebyuma. Fundraising eyo yatandikibwa ne Sheikh Kasim Ramadan okuva e Kampala. Era emiliyoni 8 ze twali tuwagala tugezezzaako okutambula. Era ng'essaawa eno tubuzaayo emiliyoni 3 n'ekitundu tubeere ng'ekintu kiggala. Twasobola okugula ekitaala ne stand si n'ebirala. Akati essaawa eno twagala kamera. Kamera eri ku miliyoni 5 sente ziri ku akawunti emiliyoni 1 n'ekitundu. Singa tuba tufunye miliyoni 3 n'ekitundu tuba tuwongera ku bwongezi tugule kamera. Kibla Islamic Media ebeere nti yeeyongera okukola omulimu gwayo. Yeeyaffe Kibla yeeyaffe era gye tulina okubeera nti tudduukirira. N'olwekyo enkya ameni ku lwo enkya biidhinihi taala Sheikh Kasim ayingira mu kibuga kye Mbale era okutandika omulimu gwe gwe yatandika ku luli ku luno agenda kuguggala n'okukola fundraising ey'okunoonya ssente ezo eziggala pulogulaamu eyo eveeyo mu ddiiro. Lwaki twagadde Sheikh Kasim Ramadan? Tumwagadde kubanga ali so popular. Tusuubira nti Kasim Ramadan waba abaddewo ffe ng'aba Kibla Islamic Media tugenda kufunamu kubanga abantu bagenda kujja okumuwuliriza ate nga naye mulungi mu kusonda mukola fundraising mulungi ne mukusomesa mu byonna mulungi ate ebintu mwagala nnyo akensusso nti mu Uganda Muslim Supreme Council tutambudde naye emabega awo wonna nga tutambula naye ensikagane zigenda zibaawo tutera kubeera naye akati ntuba nti yeetumwagala. So enkya inshaallahu taala ajja kuyingira baada dhuhur. Bwayingira baada dhuhuri tugenda kusala magharibi naye biidhinihi taala enakaloke kuwimu masidi eyakkalina eri ku polisi. Then waanaavaawo ajja ku IUFM asobole okubeera nti era agwa ku bantu salaamu. Bw'anaamaliriza agende awummule enkeera ku lwokutaano ku saawa 3 ez'okumakya biidhinihi taala ajja kgenda akyalireko Nakaloke SS. Tuveeyeeyo ku saawa zijja kuba 6 awummulemuko katono nga yeteekateekera juma. Juma tujja kubeera naye ku Masjidi Nur atusanze juma ku Masjidi Nur biidhinihi taala era akole ne fundraising omulimu omunene ogusinza okubeera nga gumuleesa. Then bwetunaamaliriza esola ya asiri Allah bw'anaabakkiriza tugenda kubeera ku Masjidu Hidaya mu Indasweria. Allah olwokutaano Allah bw'anaabakkiriza tubeere naye ate ku Masjidu Bilal ku sola ya magharibi ku lwokutaano. Bw'amaliriza alyoke asitule agende Idudi gy'alina darusi ku lwomukaaga. Alinayo darusi ku lwomukaaga era gy'alisula. Bw'alimala asitula ate ku Sande alina darusu eyiganga. Bw'alimaliriza awo tuwaye ya daawa eya Eastern alibagimaliriza addeyo Kampala kubanga era anaatera okuddayo ku University e Madina gy'asomera. N'olwekyo tutegeeza abatuwuliriza nti Allah bw'abakuwadde akadde jangu ku Masjidi Nur osaalirewo. Ekyokubiri Allah bw'abakuwadde obusobozi obuyitayo n'omutwalo obuyitayo n'emitwalo 10 obuyitayo n'emitwalo 5 emitwalo 2 5 2 10 luleete twakugula kamera tubeere nga tukiggadde. Tunaatuguze kamera Kibla Islamic Media tunaaba tuteredde okufulumya ekifaananyi nga kirungi. Gamba abantu banabega nti Kibla nga ekifaananyi kyefulumya nga kiwaawaala nga kitagala. Tumanye nti Sheikh Kasim Ramadan nga bwajja y'ensonga egenda kubeera nti nayo tugiggala kuba yagitandika bulungi n'asonda ssente zaali nnyingi ezaalusobozesa okufuna entandikwa ennene kubanga ffe twali tulemeddwa. Kakati akomawo ate tumuyinamu essuubi nnene. N'olwekyo
yeye ka tasobola kusonda wabula kakati mujje tubere fenna wamu tusobola okubeera nga tusondera wamu eyensonga ebere nti eva mu ddiro nja kubeera musanyufu era nja kubeera musiimu singa natunuulira nga ensonga eno emiliyoni esatu n'ekitundu nga zijjudde era nja kubeera musiimu nate okubeera mu situdiyo eno nga kamera eya kebula Islamic media yentunuddemu so si simu media kati yafuuka somero okyogera ne kigenda eri abantu obukadde n'obukadde bw'abantu nze nasoma khutubeemu kibula Islamic media n'egisaayo naye nagenda okutunula akantu engeri gye katambulamu ng'abantu abalayikinze gundi yeeyo ng'abantu basusse mu lukumi mu kaseera akaali akatono ennyo natandika okufuna amasimu okuva nafuna ekaza simu okuva mu Bunyoro nimfuna esimu okuva e Kasese nimmanya nti kibula Islamic media bw'ebeerawo ebintu bino tebiyinza kusigala ku masijidi Nuru gwokka wabula bigaziwa njagadde okubeera nga ntegeeza abantu b'embaale nti mbaale fe abakyaliko emabega naye Kampala abaana baatandika dda ekintu abaana omwana akutuuza mu studio n'obeera nga atudde mu studio ya UBC nga enyirira okufaako obufi buli kimu nga mwekiri n'osomesa omusomo gwo ne gufuluma mu maloboozi nga malungi n'ekifaananyi nga kirungi conditioning environment nga nnungi newesanga nti buli yenna aba akirabyeko alina kubeera nga akirayikinga n'okubeera nti aba ayagala nnyo okukiwuliriza n'olwekyo tuyina baganda baffe abamu abatali mu Uganda nga bali wabweru nyina bemmanya abali mu Germany nyina bemmanya abali e Dubai nyina bemmanya abali mu South Africa singa obeera nga guno mulanga ogutegedde n'ennamba advert poster eyafulumye n'ennamba za banka account kweri mobile money byonna baabitaddeko gw'osaako buusa ssente basi fe ne tumanya tukusabira edduwaayo munaakuteera baraka mu business yo n'oba nti osobola okubeera nti weeyongera okukola emirimu n'olwekyo leka tukwatagane enkyanga sheikh azze era katulabagane katusisinkane ku lwokutaano ku jjuma biidhinihi taala saba allah atuwe obulamu ne sheikh allah amutambuze mirembe wa barakallahu fikum.